nagamba nze sajja kudibya mateeko bakugajjawo ne najja okunyweza okitegeera n'ayogera wali eri nti luli mubadde mugamba ng'ogenda samike n'okwata omukyala nagamba kati okutte kati okulowooza okumukwata omaze okukwata wali wamalanga kikola wamalanga kikola naye wano ne woba okirowoozezza omaze okikola era kati weetaaga kwenenya walowoozezza ekintu omwoyo gwe gwakutte ndowoozezza okubba ssente zonna ali ku kamera naye sizibbye era ye agenze yeegulidde n'akanyama ke n'omugaati gwe kasukali akatuteeka naye ensi y'omwoyo eraba ndi mubbi awo mba nzibye kitegeeza nina okwenenya ku lw'endowooza kyekyo kyeva nkugamba waliwo ekintu kyetutategeera peetero yeegaana yesu yamwegaana wali ku gundi yesu yakijja mu kamwa ke kitegeeza kyalina okutuukirira oba peetero ayagala muba tayagala newatandibadde oba ndi mujimba eyo gye yandisigadde era n'akyogererayo kuba missioni yalina okuggwa bayizawe mukisima yuda amutunze simanze kibiki missioni yalina okulabisibwa eyo oyo yuda bamuwanekacyansi yandibadde yeenenyane kubanga yali alowooza nti onogiwaagi kabaka tebamugwatebagenda bagira ati zino ngenda kulya zabwerere agenda okulaba mutwala mwe basajja mwe mukwate sente zammwe tigwomanyife twakutegulwa akuze kyuba wayaka bwasi ne mufumbirigana n'ono naye nga gwali mwoyo gwakwaka mwe gwakwamula n'ogenda ne babalayiza naye wayaka kati ekyo nakyo kirimu obuzibu kati wayanguwa bwangu yesi tewatwala bubirizibu kati kigenda kutwalira obuzibu n'obulamu bwe okwagala okuvaawo byekiri bintu ebitategeerekeka kati ono wuuno asirigo bamuyiridde n'amagumbakati nkyetaagisa tubuuze mukama ng'akadde kakyali nga tetunnatuuka ku ssa lino eryokutta tubuuze mukama kubanga abantu abamu bafudde naye ng'ekintu kigambye etteeka litugaana okugira kati nja kuwa butwa etteeka litugaana okwawuka n'okitegeera kati ŋŋenda kukola bwetimwawukanamufudde kati kankuti kati osinga n'abantu bezimu naye nga tetunnabuuza byonna byonna ebyo busooka obuuze mukama kitange tetugaanye wali wali omufuna wayaka tewabuuza mukama naye kati mubuuze tetugaanye nti wayaka naye just in case senga oba wayaka bwasiyes naye kati mubuuze mugamba mukama gendako mumaaso ga mukama ennaku nga ttaano lwayi ensobi wetugikolera ekyo tusijja mu kufuna ne twajjukira katonda mu nga bitabusekabamu tugira n'ogamba kijja kunkolera maaso gange gaalaba ekyo kikola kisitufu kijja kumpeesa ekitiibwa wonna nga ntambula naye nga mukama yategeka kali kafuuti bbiri keekako keekagenda okuweesa ekitiibwa kukoolaba gwewano wasiima n'amaaso go ebaga yaleeta kati amateeka gali gonna gali omwo ekumi musa ge yaleeta gonna gali mugano gali wano yes kubanga omuntu alina okwagala mateeka gagenda kukwatira wange olina okwagala yesu mukwano yesu kwagala yesu tegagenda kukwata tosobola kutagoya bwemba sikwogeddeeko bubi nga nkwogeddeko banantuuza batya mu bigambo nga sogedde bikwatako bibi ebyo naye waliwo abalokole ebatuuza mu bigambo nnyo bigambo nga biyitirivu kati tikitoko ne zitandika okubireeta n'olukowulira engatto nangize bwendi bw'aba mukazi wo n'akugamba zeno taata gundi njojjalina okunsonyiwa nsonyiwa ndi bwendi nsonyiwa aliira bwati naye omukazi bwakkakkana bwatiebyanguddeko simanyi nsonyiwa ne bw'aba kkakkanya ayinza okukugjamu ebigambo biyinza okukubula okkakkana kubanga kkakkanye n'akwenenyeza nsooka kati bwe tubeera mu masabo katonda tukola nga bye twagala mu masabo batuula wansi ne bafukamira n'ofukamira n'okwekyusa n'okugjamu engatto n'okugjamu n'okwekyusa omala kukolaki omala kusaba lukusa okitegeera naye ate lwaki bwe tugenda ku katonda just ekintu ky'okutuula wansi nga ogenze mu kwegayira n'ogira era nze ng'oli emutunde bwa taata waffe bwe tuba olwokubiri ng'olwo tubeera wansi olwokuna tubeera wansi ku mikeeka ye muntu omwetuwaze oyinza okwenenyeza taata wo ng'otudde ku ntebe neweenenyeza nnyoko ng'otudde awo buba buyigirize bwaffe mu buganda tekyali nga buyigirize n'akatono omwana yemenye akka wansi kati lwaki tusobola okwemenya wano naye ate ku katonda ne tugamba olinaakugamba n'okutuula wansi basamize
kubanga batudde wansi tukiraba nti Katonda gwe tukekenalako kubanga waliwo nadde nyina gwe ndi mukola naye n'agamba ku chachi yabwe bo bajjamu engatto kubanga nambuze ekibuzo n'angamba bwobe nanga gwoba oyingira ewuwo mu nyumba yo ojjamu engatto ereme kuddugala lwaki oba ojja mu maaso ga Katonda oyingira n'angatto ekyo nakyo kiyinza okusinziira okusinziira mu ntiisa yaabwe era gye balina omanye ntiisa kikulu si mubi okusinza bwe yakigambye entiisa kintu kiki kikulu entiisa kikulu mu Katonda era gy'okoma okutya Katonda y'engeri gy'akuviirayo yes bw'oba olina entiisa gyange y'engeri gy'enkuviira samika tosobola kuba ng'oli mwana wange naye nga samika olina entiisa gyendi era ng'ompa respect nesisobola kubaako gyenja era wenja ha mwana wange samika simutwerideyo kintu kanguliyo at least wano omugaati mutwalire mu bwongo bwo butambulirako oyo kubanga omanye alina feya gy'oli akuwa respect. Yes, kakati ne Katonda waffe omuntu yenna oyachovala gamba abanyiikira okunnoonya. Balindaba. Okitegeera. Saabannoonya. Abanyiikira. Tagamba abamunoonya kubanga abamunoonya oyinza okuba omunoonya omulungi omuwi. Kino gyagala era kimugamba tojja. Tojja n'ogirawo ekyo n'okivaako n'ogenda ku topic endala. Agambye abanyiikira. Kyovola bagamba wali eri nti mwe abajjukiza ba Mukama temwebaka. Temukoowa. Munsabe obutawummula. Abajjukiza ba Mukama kitegeeza tetulina kuwa Mukama kadde. Mukitegeera. Tubeere nga buli kaseera kubanga tomanyi kyovola bagamba siga ensigo zo. Tomanyi ensigo siga ku makya, mutuntu, akawungeezi, mutumbi, tomanyi ensigo kyemeze. Oyinza okuba gye wasiga ku Sunday teyagira toli kya kigoba nga te gye wasiga ku Sunday yafa. Binyonyi byagirye. Okitegeera wasiga ku Sunday enoomula negwa ku lwazi kati wembanga gye nasiga nze nsize ku makya nenziramu nensiga mu ttuntu nenziramu nensiga akawungeezi nensiga ku ssaawa ssatu nensiga ku ssaawa mwenda paka kumi kati nenvaamu awo wiiki n'ogikuba wiiki n'engikuba wasebo tekubulako nsiga emeruka kizibu kubanga amaaso ga Mukama gatambulatambula wano na wali okweraga nga bwali aw'amaanyi kati watyanga wabadde otandise okusiga gy'ogize ku gundi nga yabadde asimbudde ngaabadde gamuviizeemu teyakulabye kati olina obeere nga omujjukiza kuba gwamwetaaga yes omanyi tulina abantu nga balowooza Katonda yasimba gwe weetaaga Katonda kubanga gwe Katonda obutamusinza gwe obuteewayo kugira asobola ayirayo akasambalundo omulala kyovula ba Yesu ne bamugamba nti bannange nabantu bwebaleekaana nyo nti mazima bwemubagaana okuleekana senga tebaakuba enduulu nakunsinza njja kulagira amayinji ago gansinze alina obusobozi waliwo abantu abalowooza bayamba Katonda Mukama gwe yakulonda mulonzi nakugamba samike nagamba kati nkuwadde nkwawuliza ku mwoyo gwange kubanga Mukama kofe yayabuza mwoyo kyovula bayibuli nawe gamba nti bwe mbayita bakatonda abaana abato okitegeera abato kakati lwaki atwogera bwati nti tulina omukulu fedde obuyinza tubujja kwali kwoli omukulu kubanga ye yatwawulizaako engeri gye yawuza omwoyo gwe kyava gamba nti twatondebwa mu kifaananyi kyabula babuyita mubiri tesi mubiri omwoyo gwe gwe gufaanana Katonda omubiri gwe gufaanana ttaka si mubiri kubanga bwe buba mubiri tulina obutiba bwanjawulo samike tuyinza okubanga tetufaanagana mu mubiri naye mu mwoyo tuli bumu tufaanagana kyova olaba oli tajja kugamba bwe tubagenda mu ggulu nga tutambula myoyo nga gye gituuse eri mu kufa kuli okwokubiri nga tumaze okutuukayo tubadde tumaze okugirako linga tutuuse mu bwakatonda tagenda kusinganayo mukazi na musajja era eri teriiyo bya mukyala wange oyo mwami wange mubakimu mubakimu Katonda si musajja si mukazi si musajja ate simuka kyovola bayakugamba nze bba w'abaami kakati bba w'abaami ate nze bba w'abaami kakati okitegeera ekyo kiri buzibu era ogenda kubasiŋŋaanawo batandika okwogera kye boogera lwaki kubanga abamu bajja kugamba nti Katonda mukyala abo abagamba Katonda mukyala ne basinza mali oba okubanga basinza queen of coast
Oligo tuwa yoge ndeko muntandi kwa. Nga gweba sinza. Ochitegeira. Yes. Gweba tuma. Gweba tuma, gweba jira wa. Kati atu gamba, ngenda bali etero omubezi. Ochitegeira. Natule etero omubezi nga ye moyo mutukuvu. Atulunga mie. Kubandu wachi, aluna mie miyo jafe. Talunga mia jino mibiri. Wabule mibiri jikula bukozi biko lwebira ga orio moyo wafe. Uomukiriza. Ngomukiriza. Natula mbili kukula. Natula mbili nakula. Ila katisami kwa kukula mbula mbu wange. Okuma nyanti ndi mulukote. Cheta gisa kumanga nina Bible njibama nyanti ndi mulukote. Ebikolwa byo kula ngu otamba yomusajja yalukoka. Yomusajja yalukoka. Atia katonda uchitegeera. Na yenga toba gambia. Toko zechi. Ebikolwa byo kula bila guwuro kolo guli munda mugwe. Atemu watu wabanto wama nyingiri wabalukole jibayino kwejisa. Yes. Tola uokole chivaga. Nawe mulokole. Nawe mulokole. Nawe mulokole. Uchitegeera. Kubanga. Obulokole. Chije chumula bagambo walinti musinziza kumimwa. Ne mitima jya mwembali wala. Mutima engeri gyatali yongo mwogera bwogezi. Tekikugaana kwenda kubanga. Katonda tali mutima. Ne bwabeera munda muli. Ojja kukitegeera nti tayagala kwenda. Bwabeera muli munda. Ojja kukitegeera nti tayagala busamize. Kubanga Katonda waabwe ojja tebamugattako. Aha. Ye ali omu. Ye Katonda atagattibwako wadde okutoolebwako. Tosobola kugamba nti ndi mulokole omukatuliki. Yes, aha. Tebamugattako bwe batyo. Kubantera okubawulira. Nti ndi mulokole. Ndi mulokole naye nkyaliyo mu ddiini yange. Kati bwe bityo kati wabaawo obuzibu kubanga obulokole si ddiini. Obulokole nzikiriza. Sisobola kulokokera eno. Aha. Oyina kumala kutama ddiini n'olokoterera mu Katonda. Abali ku byabwe ekitegeeza. Yesu omulokole si ddiini. Obulokole nzikiriza. Kati nzikiriza. Yeyo obutuukirivu kubanga tugoberera oyo obutuukirivu Yesu. Okitegeera. Yes, tetugenda kugoberera Maria. Maria si mutuukirivu. Maria naye maama wo. Eri yali kkubo just kuyisaawo kkubo. Ng'okimanyi nti Maria yali tannaba kujja nga tabannamuzaala Yesu n'alabikako. Akundako kati katubanyeenye emitima. Maria nga tebannamuzaala. Nga tannalowoozebwa nga ne mujji tannalowoozebwa nti anaafuuka n'ejji. Nga tannazaalibwa Maria. Yesu yalabikako. Ako nango ntwato okutte speed. Nawe nkutwale speed. Kati batandise okubuna ebigondo bagamba nyo ne bandekula zi Bible. Ne batandika okuzonga. Bangi bwe njogera Bible bazirina ne tebazitegeera. Ako nango ntutte mu speed. Nawe nkutwale mu lunyiriri. Ntwalamu. Bwe tugenda bwa wano. Kusadwa kimisa kina bedine ko nga nabika duneza basindika muliro. Yes. Hakati ya baga mbanche choto bachikoleze baga nyokusinze chibumbe eche. Ochitegeera. Baga nyokusinze wa nimodane. Baga nyokusinze chibumbe. Na baga mbanche baga nyokusinza. Baga mbanche. Obo tuocho bato tuocha pe tugenda kusinza katondo lio liwa guwenyo. Tetugenda kusinza chibumbe. Yes. Oba tatu yambie. Oba naba tatu yambie. Tetugenda chisinza. Tetugenda chisinza. Na waga mchikume miruni musamu. Nibakume chikumye miruni musamu. Nabana baba sura mbajira kumuliangu. Boba lini bandera munda. Awo Yesu wala misivua. Basunde muba satu wala mbana. Nemi wale jiba vako. Nabikaduneze yali tamanyi Katonda. Na yena abikulirwa. Nagwenda mamua wakuna. Alimu mwane wa Katonda. Tetuasunde muba satu. Yes. Batambula bana. Ate nalimu wakuna. Alimu mwane wa Katonda. Yesu wala mikiranga alimu. Tanazaalibweno tebanna bamuza wali mukuru tebiri balina. Akati ensi awukizi toweereza nnyo abasajja bano. Era tebakitegeera bamadini bagamba olimba. Kibazitoweerera. Naye awo ne Maria yali tanazaalibwa. Kubanga ono yagamba nga alabika ng'omwana wa Katonda. Alabika ng'omwana wa Katonda kitegeeza si malayika. Katonda agenda okusinkana abamu bagambo yakugamba embuno basinkana misambwa. Tebasinkana gundi akugambe nti yali malayika. Mwe baliogenda basanga. Bagambe nti yali malayika. Bayibuli bazisomba. Oyo yali malayika. Bayibuli bazisoma bazisulise. Nkulaga awalala. Ndaga. Kakati awalala. Ku Ibulayimu. Agenda bagenda okwokya Sodoma ne Gomora kuliko omu yaliwo owokusatu. Yaliko owokusatu. Namuga sebo mukama wange. Bwe nnaakugamba nti mulimu abatuukirivu abawera 30 ngo basanze muno obazikiriza. Era siibazikirizo owulira oyo ayogera. Ayogera nga nnyini buyinza oyo sitaba malayika.
mubasa tuwabatangula ngira ubabuza mwalabana era bayibuli wanegena ne kugamba ba malaika nebo chibikulira munyo munse yo moyo tebali ba malaika ashitegera tebali ba malaika ugendo chibikulira munse yo moyo kuchino nyenyo katonda chitafe katondo moyo mtu kuvule katondo mwana mebali ya wakati ya ukubanga atambulira mubumeka mubusatu mubusatu akati yao wakati ya unga yayogera era kubanga yayogera nga nyitayogera nga malaika waliwe yayogera nga yo wobuyinza ono yaddamu yaddamu nga alaga ino authority aina authority aina nga nyanyine buyinza ayogera awo era unetola sika twebuze sika twebuze katugende tumale okugamba mukama wafa atubulire awo ayogera nga nyini tiwe tubasanga yo wetegereze nnyo bamalayika abasinga bajjanga bayogeranga amannya gaabwe nze gabudyeri era olaba ku Maliya n'amugamba nti nze gundi nzeeri ntomeddwa era nga gabantumye njira kati waliwo ono eyaliwo aneeno ku Yakobo akwata Yakobo n'amukwata okugulu nta Yakobo ngemambi atenasola sikuta paka ngunze gyeko ekivume malayika ajjako ekyo ayina woda ejjako okujjako nga bagimuwadde waggulu ataina taina woda kwa malaika akolera ku order akolera ku order kati ono nagamba era basinga bombabuza waba malaika yani erinyali bakubulire malaika oyo weyakwata okugulu kubabe yanjula ebe yanjula malaika buli wajja ye yanjula nze gundi kati bwe babuze ani oyo nako makubendo musajja watu bamubagulu ekigundi nga yega kweta kulwa ko kivume ndike ekivume nze Yakobo era natuuka awo wakati mkuwe ya njulao amini mkumujirao na mga matenge mato mwana kunja kunyaga gwani ze Yakobo kaito chari Yakobo uwari hilo kati kwe isi na jiri ya woda bamaba muwade woda ulaba wano ya janga ya kumutanga si woda ye mwresi chitegezono ya janga nini muhiza era waliwe bintu Yesu wa yanjira nga kuntanga tandika kula nisiwa nga janga ye nga nemurubuto mbali ya tanda itamu echo chesombo wa isima na madine basumbiwa na baruko na bamu abatanda mikuliwa mazima chiwata wanya kubanga Bible wazi soma anga maulide te wazi soma ila mwoyo kubanga teka liko kachinja yomuru yes akaba na abasa tuibali bocha aibali bocha kulikona aja nga yogera yenga yogera nga nyene buyinza era siba zikirize era siba zikirize nga Ibrahimu abuuza kakati abo bo babuuza mba malaika kya abajja bo kali bantu amanya baba bamanyi abasatu kwa malaika bate kokola ki aye yanjula malaika bonna bo babade bazeba de bajja be yanjula kati be bani kati be bani amanya so ekyoto nawe mu kisenge kyo sofu nawo kakona kakuka gone kunoga matondo nindo kulabiranga katonda wange bwino utandika ngo kuvuna mira uno utandika okusaba mukama tata nga bweya mudde kuvanga ebintu byo saba biri wakati wone katonda wo ero jagenu kula nga baba kujaga majangu wange tugende wali sajja chava ya imba mu kifo kiri ni mu kifo kiri awo wenna kusisinkana waliwe ekifo ekyo kyekyoto kye weyakabiranga amaziga weyasindiranga weyalajaniranga mukama nakola ebyenjawulo ku bulamu bwe era webigaana ddayo mu kifo kiri yes yajja kujja ddayo wewamusisinkanira ajja kujja yes Dawudi kyovola bababbi bagize ebintu bamanje okubanyaga ne baagali bababbi kyava agamba mbadde sinakitegeera nga bakaabye bakooye naga mwana wange nkibikuliddwa leeta ekkanzu yange Dawudi n'ayambala ekkanzu neyeyawula teyasabira wano neyeyawula mukifo kye n'agamba mukama tukoze tutya nga agenda togenda kulema kujjayo awo yes ekyoto Biri biba byoto ebyabasamize ebyoto. Kale, I think it's tukinyonyodde bulungi. So wano ekyoto ayagala osabako nammwe temwina gwe mugoba. Tetuyina gwe tugoba. Era bangi abazzeemu ne bannabbi b'obulima nga bagezaako okutujja bafundikidde bavandagalidde walabako bamitwe ku ttaka. Banga ffe togenda kujja ngoze mubakubira eddala. Ffe tulaba. Bw'ojja ngoze ne mujwanga wano. Anawe ekikuwanula waggulu tomanya mukono gukuwanula era tukugambira bwoba olinaddu wabuli yogera nti nze ndi babadde banyize bwe bati oba naliyo mu byoto naye kati mbadde nsaba Katonda nnyambe ekino ekintu kye nveeko
Ate kyenzikiriza kiri nti waliwo be mmanyi abankubidde ne mbasindika enjawulo bwenyitenza Katonda waali. Yes, engeri gye tusaba Katonda tetwagala kumugattako ku kintu kyonna kubanga wa bujja. Yes. Yeah, so, kakati eri ndowooza y'oyo muntu okusinziira ku kye yaakamanyaako akyali muto oyaba muto ajakula yeetaga kukula kutegeeza. Yes. Kale kakati mu episode yasembayo nyala tuddemu okkaatiriza akantu kano ngetumaliriza wayogera ku kantu manya akantu k'amateeka okakyatawaanya nnyo abantu anti Yesu we yajja yajja w'amaki amateeka. Awe n'akantu ke wannyonnyola olina ogamba bwe yajja ate nange wanzibula maaso k'olwo bwe naddayo ne nkirowoozaako nti Yesu gwe bagamba nti yajja kujjawo mateeka ate natti yazinyweza bunyweza. Njagala oddemu okalambulule bulungi. Anti Yesu ajja wano nga ayogera n'abaana Abafalisaayo naye nga bayogera nabo bo bagamba ffe tuli bakitaffe jajja fe Ibrahimu okitegeera tuli bakitaffe era tukolera ku mateeka nga Musa nga bwe gaayogera nagamba senga mubadde ba Ibrahimu mwandimbikuliddwa era mwandibadde ebintu byange byenjogera bibeera bya munda yammwe naye engeri gye mutali ba Ibrahimu muli ba kitammwe kitamwani sitaani kubanga ebikola mukwata nnyo obulombolombo okitegeera naye temwagala mateeka nagamba nze sajja kudibya mateeka oba kugajja ninajja okunyweza okitegeera naayogera wali eri nti luli mubadde mugamba ng'ogenda samike n'okwata omukyala naga nkati okutte kati okulowooza okumukwata omaze okukwata wali wamalanga kikola naye wano newoba okirowoozezzaako omaze okikola era kati weetaaga kwenenya walowoozezza ekintu omwoyo gwe gwakutte ndowoozezza okubba ssente zonna ali ku kamera naye sizibbye era ye agenze yeegulidde n'akanyama ke n'omugaati gwe kasukali akatuteeka naye ensi y'omwe era bandi mubbi awo mba nzibye kitegeeza nina okwenenya ku lw'endowooza kivula babantu nnyo mpagamba nnyo bwoba mwenenya weenenye ku lw'endowooza yo kubanga endowooza zaffe zoonoona nnyo mu makubo nga tutambula mubutamanya kakati mwenye mugambe taata olw'endowooza zange nsaasira naalize eddala n'omusaayi gwe kyovola ba agamba wali mu Yoweeri 2:13 n'agamba muyuze mutima gwammwe so si ngoye si byambalo Yoweeri 2:13 n'agamba mujje maaso gange mu Yoweeri 2:12 awo yagamba nti mujje maaso n'okusaba n'okusiiba n'okukaaba amaziga n'okuwubaala mu 2:13 era muyuze emitima gyammwe so si byambalo kubanga edda bajjajjaffe baayuzanga ngoye ne yeyiira n'evvu oba enfuufu egundi no yasibye tomulaba yeyiiridde enfuufu mukitegeera n'akola ensobi n'akwata akaliga ke n'akatwala n'akasaddaaka n'agamba nti mmaze okukye akati wano mukama akugamba yuza mutima kingasa ky'okkomola okw'omubiri n'ensigala nga nyenda okkomola kwange okw'omubiri n'ensigala nga nziba n'agamba ŋŋamba okkomola kuli okw'omutima gwo era bw'oba osaba mukama mugambe taata nyambulako ekikuta ky'omwezi endowooza embi si kuno nkinzigyeko ekyo mukama nsaasira mpe ekisa mukama nyambulaako ekyo ku bulamu bwange yuza mutima so si byambalo byo kati twogera Katonda kungulu naye nga munda tuli wala ne tubanga entiisa ya Katonda tetuliimu kati ne tutandika okugamba Katonda tankoledde naye Katonda tasobola kukolera ng'omwogerako bwogezi nga munda taliimu ebikolwa byo bimwegaana nkyawa ntya sami ne ŋŋamba nti ate njagala nnyo Katonda gwe sirabangako tekisoboka okitegeera tosobola kunjagala nnyo nga tosobola kulaga nti nzonkyaye nnyo era bayibuli gwekuyita mulimba ate gwotalabangako yes y'omwagala kubanga yagamba nti beesimi abakkiriza nga tebakoze ekyo nga tebalabye okitegeera neyibawo oyina omwagala oyina okumwagala era wali akyusa teyajjawo gujja mateeka 10 kugazza muganda abiri ye gaagambako nti yagala Katonda n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna n'omwoyo gwo gwonna ekyokubiri yagala neyibawo nga weyagala ebaga yaleeta kati amateeka abiri gali gonna gali omwo 10 Musa ge yaleeta
gonna gali mugano gali wano. Yes. Kubanga omuntu ayina okwagala. Mateka gagenda kukwatira wango lino okwagala Yesu mukwano Yesu kwagala. Yesu kisata. Tegagenda kukwata. Tosaba kutagoya. Wemba sikwogedde ko bubi. Nga nkwogedde ko bana ntuza batya mu bigambo nga sogedde bikwata ko bibi. Ne walo abalokole batuza mu bigambo. Nyo. Nyo. Bigambo nga biyitirivu. Kati TikTok ne zitandika okubireta. Noloko ulire ngatto. Balokole batuziza mu bigambo. So kati ekyo kimini mukama si watu agacho vola ba Yesu bwe yagira muri yayogera ke kigambo ekimu mu kiyayogera ne bamukuba oluyi. Nogamba bwe mbanje ogedde bubi baasumbuli. Era Yesu ebigambo biwali byali nga bibiri bisatu. N'ataddamu. Oyogera otya ne kabona bw'otyo. Nasirika. Nasirika. Pirata amugamba nti owaaye. Anti kakati nze nina obuyinza. Bw'ogira bw'oti ngenda kunaga talina buyinza. Otolina buyinza kujja kubanga. Nze siri waakuno era siri waakuno nze ndi weeri. Ngwe tolina buyinza. Gye ndi. Naye olw'enkoba obuyinza bukuweebwa kitange osobole okutuukiriza kino. Kuba kyalina okutuukirira. Kyekyo kye vanga kugamba waliwo ekintu kye tutategeera. Peetero yeegaana Yesu yamwegaana wali ku gundi. Yesu yakijja mu kamwa ke. Kitegeeza kyalina okutuukirira. Oba Peetero ayagala. Oba tayagala. Oba tayagala. Ne bw'atandibadde oba ndimujimbi oyo gye yandisigadde. Era n'akyogererayo. Kuba mission yalina okuggwa. Mission yalina okuggwa. By the way, mutsima yuda mutunze simaze kibiki mission yalina okula bisibwe oyo yuda bamuone ne ka chance ngandi badde yenenya ne kubanga yaluuza nti ono juwaji kabaka kabaka sasa bamukwata kuti magenda bagwalera jabajira agenda bajira ati zino ngenda kulya za wele agola bamutwa agenda kula bamutwa na mwe basajja mwe mukwata sente za mwe tingoma nife twa kutubutwa yali amanyi ondo gwe nina gwe bazanyira ko tebamutegeye kanzi twale ajabakolako ninga tete yajja kulwana ntalezo yali taze kulwana kubanga Yesu tiyajja kusala misango tiyajja kulwana ntalo yajja kubuulira bulokozi okutuwetera omusana ogutuyingiza mu bulokozi ogutulaga obulokozi yes anaye kale asami kege manyaga yange tuline Pastor Sonko John tugezaako okulaba ngate tusomesa ebintu ebimu oboolyawo ebintu challenginga mu bulamu nga tubirabikanga ebyangu birabikanga byetutegeera naye ng'olumu tubitegeera mu bukyamu ogutali musango we gufuukira omusango nga amazima gakugambiddwa n'olemerayo mubujeemu era neyabagamba luli temubadde na nsobi naye ke mmaze okujja ne muwulira n'amateeka n'amazima gange ne mugawulira kimaze okubanga Yesu ye kennyini yajjanga amazima ye kennyini yajjanga ye mazima era bwe tunoonya amazima ye Yesu ate era bwe tugoberera nnyo okunoonya amazima ye Mwoyo Omutukuvu kale kakati simanyi oba kino nandikibuuzizza naye kwano kwangu yaŋŋamba omusajja wa Katonda yalina gw'ofuna omumbuulizeeko njagala kumanya kituufu ndi mulokole naye njagala kumanya ki kyennina okukola ekisooka kikwatagana na bufumbo omukyala we baafuna obutakkaanya omukyala n'agenda emyaka ababali emyaka egiwera omwebi babali mu esatu abaafuna obutakkaanya naye yali mufumbo ey'empeta so kati awulira omukyala yamuvingako ye musajja wattu akyali awo waddakkiriza nti ensobi yali muki ku ye era yeetonda yali omukyala yeetonda nga waalina okukikola alinza alina essuubi nti omukyala alidda omukyala yagenda naye ye yaŋŋambye mu ndaba ye alaba omukyala yakita si byaliko awulira n'owulira nti alina kati abasajja abalala kakati nga mbuuza wenfuna omukisa mbuuze era kyemmanya jjajjiraba bidiyo akole ki kubanga awulira
divorce tekirizibwa kati yingo omulokole akola atya kubanga awulira kirabika kiganye yesi yakola ensobi yetonze myaka jigenda kumpi mwesatu chala yagenda kuba kudeli mukama nyinyinyinyinyi kubanga gyo mwalayira nouza tayina kubasumba aina kemanyayi agezeza ko kubagamba ko kuba kudeli mukama kubanga utagenda waliwo ekintu kine kiri kumukoto wani abantu nabo bade basimaina abasumba so sisemba cho naye mukama kutusasira kubanga asobola okutuyamba nti kubanga bambi ayagala kumanya nti nsobi amuvinge on akola atya kubanga kati awe kiba kiddako kubuuza mukama ye kenyini akola atya asobola okulabika nga enekaluisa asobola okulabika nga mukama yayogera ensonga olaba ono era ye yakampeereza kitegeera nakalabye nakasindise ku gundi naye nga onagamba akoze egundi nyingi nnyo mu basumba nga babawe nyiriri kitumba omusumba sima baba bakalabye naye kyemmanyi nakamuweerezaako abasumba kuba kaliko caption ng'egamba buli we baagendanga mubasumba sebagana kimu tolina kwawukana musabe Katonda ebyavuddemu byebyo byebino kati ekiri okikubanga kyemmanyi Katonda yekka ng'olina okugamba awe ng'olina okweganya omugaa taatambulira nkole ntya kubanga nze sigenda kusalawo mu ngeri gye nsaze kubanga amateeka wano mu Bayibuli gaŋŋamba kirala naye gwe Katonda akugamba atya oyo eyakuwa omukyalo oyo okitegeera naye ayogerera atya kubanga tasobola butayogera ye mukama ayogera tayinza butayogera abamu babaako n'ebyekwaso kubanga waliwo abasumba agamba nze omukyalo yamuta yali agenda kunzita nagira mu ngeri ye kati omulala najja naye n'akugamba nti nze nali maze emyaka musanvu nalira kyasinkana nono ate laba wemu okwatya mu bwenzi angu andi musonyiye musonyiwaga nedda nina ofuna omulala okitegeera kati ebintu bino sigenda kubikomentingako mu ngeri gwe tuwabula kugamba kyetaga obuuza Katonda nga tubuuze Katonda nga gwe ye Katonda ayogera ki eri obulamu bwo wanamugamba nange fukamira osabe ate awuliriza awulirize eddoboozi lya Katonda amaloboozi gano alime kulya amaloboozi mangi gayinza okumuleetera obuzibu tegundi agambye wati gundi agambye wati ye Katonda ayogera ki eri obulamu bwe n'omukyalo oyo kubanga Katonda takwagaza kufa ombo mukyalo waba atandise okwena takwagaza kufa naye kiki ekyogerwawo bwe liba gumba lyo akuze kyoba wayaka bwasi nemufumbirigana n'ono naye nga gwali mwoyo gwakwa kamwe gwakwa mbula n'ogera ne babalayiza nga teyali mukyalo naye wayaka kati ekyo nakyo kirimu obuzibu kati wayangu wa bwangu yesi tewatwala bubirizibu kati kigenda kutwalira obuzibu n'obulamu bwe okwagala okuvaawo byekiribintu ebitategeerekeka kati ono wuno asirigo bamuyiridde n'amagambakati kyetaagisa tubuuze mukama ng'akadde kakyali nga tetunnatuuka ku ssali no eryokutta tubuuze mukama kubanga abantu abamu bafudde naye ng'ekintu kigambye etteeka litugaana okugira kati nja kuwa butwa etteeka litugaana okwawukana okitegeera kati ŋŋenda kukola bwentimwawukanamufudde kati kankuti kati osinga n'abantu bezibu naye nga tetunnabuuza byonna byonna ebyo busooka obuuze mukama kitange tetuganye waliwo wali omufuna wayaka tebamuuza mukama naye kati mubuuze tetugambye nti wayaka naye just in case senga oba wayaka bwasi oba wayaka yes naye kati mubuuze mugamba mukama genda ku maaso ga mukama ennaku nga ttaano lwaki siibako ng'osibe zennaku ng'omugamba taata njaga kubula mwana onkoze ntya era agenda kubulira option gyolina okulwa bagenda yi ennaku ssatu ndulayi waawo omuyita ajja mukama agenda kujja si mwana wa muntu kulimba tasanyukira kufiira kuba kufa kwa mubi tasanyukira maziga gokaaba era amaziga gokyobola bagabira mukasumbike kati yeetaaga mtu yeetaaga okudda mu maaso ga mukama ye ayogera ki ye Katonda ki kyayogera ku ekyo bwe buzibu tetwebuuzizza kati bano ekyalise kino tebeebuuziza beebuuziza kubasumba nnomusumba kubasumba ate n'omusumba naye anyumnyonyola bubi etteeka ligamba kweti gamba abantu bagendeko mu maaso ga Katonda ye mukama ayogera ki ku bulamu bwabwe ekyo kikulu
Kwa inako oyogede, teteka yesi nzuwa ligamba weli, teranga itulikiriza. Yes. Na ye question is, kwa wagenda na ye, teyaliolu bilizi. Teyaliolu bilizi, wabani na yeka kwasi. Wabuza katonda luni. Wabuza katonda luni nga sinna musisinka nono. Oba kati binsobe deka kati bwe ndagira bwe namukona kirina akabina kya American Airlines kijja kufumba ngo tute kabita kati nogenda mugunde babagatta kati notuka eri miezi 3-5 nebigana nebitabuka ateno je wakatonda kati ateno je wakatonda wali wali omufuna twabuza mukama oba twakola byaffe awe tukolera enso ensobi wetu jikolera ejo tusinja jite mukofuna Netuwa juki la katonda muu. Yes. Nga vita muu. Kama mtu tujila no gamba chijia kukulira. Masunga ngegara vichu chijia kukula. Chikula. Kichu chikula chisitu. Fuh. Ha chijia kumpe sechiti wago nanga antambula. Na yeye nga mukama ya tege kakari kafuti bili. Kekako. Kekako keka gendo kue sechiti wako kukulaba. Nguwa nwasima na masogo. Wanawalaba height. Burunji wa, wanonya burunji wa mkubo. Te wanonya burunji wa kufumba kuna wa maka. Kati chuche chizungu ya baloko lenti agena na ajira ate tuti okuswala ujo bana ulira bati yeah. Msumba gondi omukazi ya genzi kazi ya genzi bana ulira bati ate chitu chizize wechiti na yetu buziza mukama kati abamu tu inzo kubatu wachikola kati abata nina kuwa nguwa chama lo kujira buati uya galabi ya maangu no sisinka ni mbwala litambula mkubu bai inzo chitu wala mchite gira natanadamu kati unatanadamu mchite gira mdino bali inza bai inzo chintu wala inzo chiba mchiba kakati no genda No funa. Ogambe na burungi bwa mukubo. Togenze ku burungi bwa wakabugenda kufumba. Kubanga burungi bwa mukubo ebisere bisinga tebutira kwa chovula ba toyinza kusinga na malaya mubi. Eh, ya, teri malaya mubi. Baba baru. Izo nasi bambo. Mujitege. Baba baru. Na ye chimutwala wali, taina burungi bwa mumaka, mumaka burungi bwa yote buli iyo. Burungi bwanda bikatale, buli bwanda bikabuli eno mukatale kanakabonna. Ositegera, ngeri tebuli iyo. Era bebogoge no kusingana kanti nze byabasajja nabikowa. Nze nabiva ko zisinga. Musajja tamfuga. Musajja tamfuga. Na yengeri agenda mukabonna, ajire eri ali mu mirengo. Mulungi muzimu mulaba sana mu maka. Ositegera. Is yes. Asobola okola omukyala byayino okola byayino kakubanga ye katonda tanoonya mubiri figa katonda anoonya mutima katonda senga yali anoonya mubiri n'obugulumivu n'ebiwago n'obubina Dawudi teyandifuze Dawudi teyandibadde kabaka ku batabani ba Eyese bano omusambu kwe kwali yandibadde kabaka kubanga ono yagamba mazi waliyo n'akali eyo ku ekali eyo nga yamwerabira yabikibwa ddaali yalunda bulunzi nsolo Wachitegira. Senga mukama yali akebera mibiri. Dawudi teyandi badde kabaka. Kubanga kavidi ya kichimaya basinga bakalabye. Yes. Ebyaddala wadde mufunyemu obutakkaanya mu maka. Omunno tasobola kukolera. Omunno tasobola kukachikati. Waba yali lubirizi, tasobola kukolera. Kakati kino gwe kiti kino kubanga lubirizi obwerulumwa, olumwa gwegendereze nnyo omuntu. Ngasambike Oyinzo mchalo yinzo munga mandi mulwa denabo lwe mirembe. Nijima kuwa hako ba. Omusajja no mukazi wa nagamba ndi mulwa denino bulungi. Si wanda bulungi. Omusajja nabo lwe mirembe kubanga diri gumba liye. Mistake. Olumwa. Yes. Anolo. Wali uwa wezi wa butamu. Nibu ula banga embele ya kukuba. Kati tutu ukaba nukole. Nyo tuko gambate. Chibi ya kuba chibi. Nina kuna buwenti. Badia kunda babati. Nomu katuli china atoka na ganti. Baga anu kwa ukana. Gemateka. Gemateka. Ate najibi kulela najisoma. Najibi kulela najisoma. Kati baba gano kwa ukana. Aunata ambila mugurumi. Obasinga nanga bali yubali mubigo bali mbilani. Nenga onobaseka. Mugurumi. Waka mbaga mbega. Yes. Mbega. Otuka butusi wakatuka. Atuse songo joni maja. Amazo kutuka makazi na haa. Haa uya atuse. Chikomyeo. Chikomyeo. Chazi. Omuntu anafuna ku mirembe mwonjo eno. Okitegeera. Kakati nga bwatyo kati awo ekiddira kuba kutingana. Erujja genda okulaba nga bofumba obusinga obuyiika. Buli awo nti twafuna tulonze bulungi bwa mukubo. Si bulungi bwa mitima egyo egyatondebwa okuba egyaffe. Kyovulaba ne sitaani bwe twaddanga eri mu byoto yakulonderanga omukazi. Sitaani? Nakufunira omukazi oyo agenda era bakuwa omukazi oyo akwatagana n'ebyoto by'olimu. Amaanyi gakwatagane bulungi. Amaanyi gasobola okukwatagana nga naye. Okola emirimu nga totaataaganyibwa. Nga tuli mu kutaataaganya nga naye ali awo ekyo ky'atambula nakyo.
kubayinza obutakuwa uwe n'ofuna omulala n'akubuusa n'akujja mu bino n'obula n'obivaamu kati ne Katonda kye yandyetaaze okuwa eggumba lyo olubiriizi lwo tusanga obuzibu ne tulumaŋŋana ne tusobagana kubanga tetutegedde bannaffe naffe tetubategedde okitegeera tulina bategeerera wa anti kati okubategeera mukama ye akuŋŋamya kuwa olubiriizi lwa luleeta ye mukama aleeta bwe liba ggumba lyo ne bw'okola ensobi muyirenga ejje mwesolovinga mumwanguwa mukaanya ne livaawo kubanga sijja kugamba nti ab'amagumba nti eggumba lyeryo olubiriizi ku lubiriizi tebayomba nabo bayomba naye bayirenga ejje beegira kubanga onantegeera mangu ensobi no yange ng'omwami ensobi yange ng'omukyala nina okukigira mangu kiveewo taata wabaana saasira mamu abaana nsonyiwa nabadde sigenderedde mu nsonga bweti naye obeera n'omuntu nga buli kuyombamu nze nja kgenda yes kati era omanya nti ekyo si bwe kityo era oyo omanya bwe wafuna nga sigumba obwavu obwokkubira nga tewali ssente anoba agenda kukubako omulala ojja musiŋŋana ngaalungi kati musajja wange anoonye katonda katonda asooka amuzze mukama mukama yasooka munyo tagenda ku maloboozi g'abantu agaveeko ye mukama ayogera ki gyali kubanga ye mukama tayagala kufa kwa mubi tasanyukira kufa okwo naye yandyetaaze okulabika ng'ayamba obulamu bwe bulabike nga bugezibwa mu mbeera kale andowooza tukizeemu ekyo bulungi na musajja wange olabika ojja kuyambibwa n'eyo meseji kinyambye nnyo nti teyawukanye nnyo na kye nali nkugambye kubanga obuuza omwana w'omuntu buli mwana w'omuntu ajja kukugamba kike buli mwana w'omuntu alina engeri gy'ategeeramu bayibo ate buli agisoma ajja kukulaga yasinga ogitegeera naye Katonda yagamba obulamu bwo so tunoonye Katonda bottom line ate nze gwe mulamwa gwaffe unique media omwaka guno enjiri yonna gyetugenda oleeta oba okusomesa kwonna kubeera nga weetegeerera Katonda gwenga omuntu kubanga bapasita bano gyetukomye obbawa amaanyi amangi be batutegeerera kino kati tugenda mu kino kati ekyo tokikola twesanze nga si bonna naye abasinga bakozesezza advantage eyo okulumya abantu kubanga kyobulama nze nina gundi wano gyensinkana tusambike ngombulira ensonga ng'emakwama tusooke tugendeko mu maaso ga mukama tugendeyo gwe tuyingireyo naawe ogendeyo ennaku oba tugende ennaku ssatu nze nange nkutambulireko tutambule wamu nga nange nimusiba nawe oli mukisa tugende mukama atunyonyole ki ekiriwaawo bwekiwa bwekiri tugenda kukola tutya kubanga ye atuwa buli kimu kyonna buli mutendera gwe tuba tugenda okutambulira eventually we mukikola ansi entuufu mujja gifu tuba tujja gifu era nze sikuleka gwe ogende weka nze nkugamba katuyingireko mu maaso ga Katonda yingira tutandike enkya tugende bwe tuti naawe genda nange ngende tulabe ekigenda mu maaso go kale pastor Soko obudde naawe okwataganye badde njagala ebigambo ebisemba n'obubaka obusemba otuwe n'essaala twebaza mukama ku lwakaseera ka naye kintu kyensibirira baana b'abantu bannange nti bw'oba weekutte Katonda weekwate kubanga erisi wangu biri ebyo tosi byangu sigulumiza byoto biri saagala munkwate bubi baana bange oba baganda bange bakulu bange bakitange mikwano gyange sigulumiza byoto biri naye nkulaga eri obusungu bwayo naye ng'asobola okukakanya obusungu bwayo Katonda yekka yalina amaanyi agakujjayo nti bw'aba tazze kuyamba gwe n'oba nga gw'okoye bukoye oddukeyo bikutta bigenda kutwala so byetaaga nti ekyo bwe bwankirabe era samike bwe nkizuula nti gy'oli nze mba sikukiriza nakungamba nti kanzize nze nkulumbirayo eyo ku ssabulyo ne nkutandikira eyo kubanga biyinza n'okukubya emmotoka mu kkubo nenzijja netutandikira eyo nesooka tukoleeza omuliro guli gwennyini sunami netuvayo nga naawe okkiriza ne gwakati jangu tugenda naawe bw'onfiirako wano nze mba nkusse kale musayika gudde ku nze nga tutandikidde eri mbanga kiri ekyo to si kyange so basically togulumiza bintu ebyo sigulumiza naye ekyogezaako okujjayo ntigwe ng'omuntu tobisobola nga gwe omuntu naye abisobola okubyetantala okusikayo
nebitaba akoche bikola ye katonda katonda ye ka oyo ye ka ya somoro okumenye ebigo na makomeraga abyo na kutolosa chivula abantu abamu bano otebiroto ndota ndi mu nyumba ateli kwa mulyango ali mu lwazi mu lusozi ndota ndi mu nyumba yakalina ali mu lusozi munda wansi mukitegeera kati kiche kiyingiza yeyo bino ebyoto byabya kuyingiza mu lusozi wansi nga byayingiza yo moyo gu notambuka notambuka wali emyojero je tuina ngachi buko mumbale ngachi wanuka je myojoja mubanga kusiba tambya muba masaza abalangira bafuza abo mukizikiza tino mulangira ali mwankole bamuita chidepo uyo naba kyala atambira mukire kya bulaka asobola kwata masaza bonaga wano mukampala ne emirirwano nazinga ngagalino omuntu omuntu omuye mukazi Iyo na mkwiri wa bulaka, atambula kulinga yeba sibu yeba sibu hati. Chufuna chenda gambi yoriyo msali ya ntienze bulichimu na chiraba. Kakati wakati ya wonga tulimuabu, toja basobola bayitamu. Toja sobola bavamu. Ntiba zibu zibu. Mahali, yono jile kumano ya. Toja sobola beja munga gwe. Na ye katonda wafaye kachovola bakusini kumwana wano mkama wafe Yesu. Taina wata sobola kutuka. Magombe tewali wakisiwa katonda watamanyi. Era tosobola kwekwe kawansino gati Yesu tamanyi. Magombe. Wuna sobola kuja mutana zoneza ndi badezi kusimi. Kumanga batuteka. Zibali banteka mugunya. Mchikache wafe nga sinabana kuchuka. Nga banteka mugunya nga wamira. Mchitegera. Nga neba siwa kebi ntu kubanga bante giranti ndo uzaliwa kutoloka neba nteka kebi ntu nga neba zaku chinene nyumba chinene batenda chinene taka akati ya unendo kanzila kuba neno bachiwanuka bachivuko mumba liba na uzana namba garubowa dungu muwanga ndaula neba bangabona bajira kuli kati ya unibaloka wakati wa neno nembea nga neba siwa ku nga banda gomu sayogumi iranze omoyo gwangu buja jiba buja nga olibu sayogu avu nda kuliko nevunyo mulambu baka ngote kayomosu Ndandi wansi, ndi deep. Ne amaanyi ga Katonda ganzi. Ne amaanyi g'omukono gwa Katonda ganzi jayo. Ne mu nsi ey'omwoyo gwange oba ali bansikambula. Nasooka ate ne mpita ku nsi eno nali ngenda mu ggulu lyakubiri. Nga nedda, tolina kujja eno olina kuddayo ate. Ne bankomyawo. So, kati sigulumiza sitaani. Naye era alina amaanyi. Naye alina amaanyi gagakwata. Bw'oba okyagamba nti munafu. Mubuuze musumba Kayanja ne musumba Sserwadda nga bagenze saidi ze Kenya. Bwebaali edda oba gwali mwaka ki bwe bagendayo. Ne bagenda okujja ne kibakajuga ebweru ne badda mu kusiiba ne bagenda ne baddamu ne basiiba ne baloka bagenda ne bakiwangula mu nnyumba y'omusajja yalimu erimu okwebaka. Obuuze ku musumba Kayanja ne musumba Sserwadda gye bagenda ku sitoori eyo gye batunyumizaako. Era bw'obuuza musumba Kayanja eriyo sitaani yes. Bobuza musumba si wadaji alinti ye amumanyi alina amaanyi ge naye kikwetaagisa kwambala maanyi na buvumu mu Kristo Yesu okusobola okuwambuka n'okuva mu mizizi kegyo gikutte kale eyalitiiki ne kino kyo kijje oba waddewo abawogera yogera nnyo ku ngo tulina obyogerako lwa nsonga bwe bulamu butambulira yes. Spiritual world tesobola kubeerawo others nga tetusaba singa tebiriiwo n'amaanyi ago singa tusabira ki naye kye tusabisa mukama atuyambe tubiwangule yes. Kubanga yagalagaana tosobola biwangulanga sami bijja kutwala byo bisobola okujjawo bisobola okujjawo nga tebyebuuziza ku muntu yenna kubanga weewuunye omukulu we yali asindikibwa ku nsi kuno nga bamugobye mu ggulu yajja naki kimu kyakusatu kimu kyakusatu ekyabamalayika yes. Kati oli mu kudiringana abaali bamalayika okitegeera bw'odiringa nabo kati ekyo okitegeera kyovula babogira waliwo abamu abajjanga katonda wakunoloja nayogedde ekyawandiikibwa neŋŋamba ekigambo kyange tekifaanana muliro senyonde yasaya senjazi mu Yeremiya 23:29 ne bwe nakyogedde oli sitaani eyakimaze nayo munaba tekifaanana munaga tekifaananyoli kugamba nga ne sitaani akuyambako okumalayo kubanga amaanyi mukama muno tonatandika kwambala maanyi omwogerako bwogezi
kati mukama kikwetaagisa okumwagala mu mutima gwo ne mu mwoyo abeere munda osobole okwogera kino nga kijja n'amaanyi nga kiyina authority ayogera yoli eyawandiika yes eyawandiika twesaala okay so tetugize abandyetaaza okukkiriza okulokoka abali ku mukutu yes so yonna abawulira nga wandyetaaza okukkiriza katonda okuba omulokozi ogamba yesu mulwaliro nsaasire onnungamiriza eddala era nkooye sitaani n'ebikolwa bye byonna neegaana byonna byabadde akola eri obulamu bwange sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogawandiike mu kitabo ky'abalamu olwaliro kristo yesu neegaanira ddala byonna ebibadde byengoba na buli ebibadde binoonya omwoyo gwange nzize gwe taata obeere omulokozi wange nva mu kiko eky'omusaayi nva mu busibe bwonna bwe mbaddemu na nzikiriza okubeera omugoberezi wo mu bulamu buno kitange yesu bw'oba oyita abalonde bo taata nsaba mbeera omu ku bo era nzikiriza olwaleero ndokose katukusabire gwe akkiriza ekyo taata mukama katonda bwaba katonda abantu abo batudde obulokozi mukama taata kitange wagamba taata omu yekka okulokoka ebaŋŋoma ziba mbaga waggulu mu ggulu okusanyuka bamalayika okucyacyanca n'okukola byonna taata mpita amaanyi g'omukono gw'okuseguukulula n'okwambula ebigo n'ebyoto okukoma ku maanyi gonna agabadde gava emagombe endagaano z'ebika mu ngeri ey'enjawulo ez'amawanga mu ngeri ey'enjawulo ez'abamasaza mu ngeri ez'enjawulo abalamuzi mu ngeri ey'enjawulo okumenya n'okusega okulwa okwambula buli kyoto ekirumbagana abaana bo taata mukama wayogera taata mu Yeremiya 3:27 nze katonda w'abalina omubiri waliwo ekinema taata ku lw'omukono gwo leka taata okuba ebyoto byonna era ozingize tuyita bamulayika Mikayiri Gabudyeri bonna basaidi taata okusobola okujja okumenya n'okusega okulwa n'okwambula buli kyoto kyonna omwoyo wa mukama leka obateekeko olugo abatudde taata mukama amaanyi g'omusaayi gwo gazingize era gakyuse mukama ng'obajja mu ndokwa ez'omusaayi ogwa jjajjaabwe ng'obajja mu ndoka ez'omusaayi ogw'obusamize ng'obajja mu ndoka ez'omusaayi gwa walumbe ez'abatweze ezzannya bingi ezzannya mwanga ez'abalubaale ng'obajja mu ndoka ez'omusaayi gw'amajiini n'ebitambo n'amayembe taata lekosebuukulule oteeke taata mukama kitanga olugo ku bulamu bwabwe kabaka wa bakabaka bajje mu mateeka g'ebika ekitiibwa kyo nga kirabisibwa era omwoyo alumiriza leka weetoolole emmeeme zaabwe okuzingiza omubi okumulemesa ku bulamu bwabwe mu linnya lya Mukama Fisi tusabye amiina kale Mukama bambi omukisa ewaawe ebyo byowulidde oba ebyogeddwamu episoodi eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe